Wangi. Afuna omulimu. Mwana wange. Katonda yanatukwatirako oba tunaafuna omulimu naye tomanyi ebya Katonda tebiggwa. Diguli yo ngifunye. Eh, ogifunye? Eh, mama. Simanyi oba tunaafuna omulimu. Eh, owange neyipa. Soko oyimirire, soko oyimirire, soko oyimirire ntaase. Sibyotandise. Bulungi nnyo. Osibye otya? Bulungi ssebo. Mwana wange buuza ku muliraano. Bulungi mutano. Ogamba otya? Gyebale. Webale okusoma. Munaye muliraano. Wange. Nsaba ontaase. Ah, ate kiki olina obuzibu? Omusajja ono omulaba? Ah. Yasoma n'amaliriza bulungi era ne bamutikkira. Era ekimere twakirya. Era yasomerera bya catering. Naye nsaba omuwe omulimu ogw'okuketta. Yasoma gwaki? Gwakuketta era gwe yakugukamu. Yasoma bya catering. Gwakuketta gwennyini gwayagala omulimu. Maama, omanyi gavumenti ebayamba.